Amanya nze Ssegirinya Muhammad ndi MP akikira Kawempe North kibuga Kampala ndi mwennyamivu era mulabanga njogera bulijjo CNN njogera yange ya musajja omuvumu omugumu n'ekino kyamazeemu amaanyi because ndi muswavu eri famire yange ndi muswavu eri bakwano bange ndi muswavu eri diaspora community batera okumpa ku buyambi nebanga Ssegirinya mudwairo teekawo kino teekawo kiri bonna kati bantya olw'ekintu kino ekyanteereddwako bintu bino byagenda okwapeninga ngali mu Uganda siriiwo nga ngenze bweru w'eggwanga gye ngenda okunoonyeza abantu bange biki ebiyinza okuyamba constituency yange okubeera ng'ekulaakulana omwe nasakira MRI scan nensaka ebitanda by'abalwadde nensaka CT scan nensaka ultrasound nandi subide nti nandi badde nkoma wano government kiyandi badde ekola kwe kumpa certificate of appreciation Ssegirinya kulikayo okusaka ne certificate of appreciation gye bampadde ye kuli mino summonizi nga bampita mu kibuga Masaka okujja okwewozaako ku bintu bye simanyi nyine ndowooza nti eneyinza okuba yabadde mistaken identity nga nyinza otutuukao ne bagamba nti tetutegeeza mulala kuba Ssegirinya nze yazimba eddwaliro okuwonya abantu n'okubataasa okufa ate sinza kubeera nga nenyigira mu kufa kw'abantu nze ebbanga lyonna lye mbadde nkola zi charities kuyamba abo abakaaba nga njagala basanyuke nze n'enkoko Ssegirinya sobola kugisala bw'onteeka mu kintu bwe kiti oba onkoze bubi nnyo naye mmanyi nti kino kiyinza okubaamu ebyobufuzi mu constituency eyo gye nvuganyamu nga baganda bange abaagala constituency eno be bali mu bintu bino be bapanze ebintu bino ne security bantuuse mu mbeera bw'eti kuba njagala mbabuulire nti okuva lwenna wangula akaluka Kawempe North constituency esinza okuteebwako amaanyi okulanga etwalibwa ye yange simanyi lwaki n'olunaku lwenna wangula okunnangira lwali lutalo nga abasajja bagandedda timulina mulangirira naye nga lwaki nga mpangudde buli polling station ne nwana olutalo ne mpangula bwe nalwana olutalo ne mpangula ne mpulira kuba mpulira byewulira ensengeri gye sibimanyi nnyo bifo ngobera ku social media nti baagenda mu kooti nemanya nti bano bateko kubanga either baagala Ssegirinya kufa bo batwale constituency oba balina ekigendererwa ekirala ne bwe kibanga constituency yentuusizza okunteekako ebintu bino ebinene bwe biti mugitwale kwanze mbadde embeera w'ebbanga lyonna nga sirina kifo kya bukulembeze ne bwe otuuka olw'okuba nti Ssegirinya MP gw'ogamba talina kubeera gw'osaanidde obeere n'otuuka n'omuteekako ekintu ekinene ati sibanimpayiriza nti Ssegirinya agende Masaka n'akwatayo omukazi ati sibanimpayiriza nti Ssegirinya yabba ne batandikako kintu kinene bwe kiti era nzize wano okwereportinga because mbadde siyinza gaana kujja ku kintu kye simanyi era olaba nakedde baatuyita saawa nnya saawa bbiri nadde maze okwesoga ekibuga Masaka nga njagala nkeere saagala jjamu kunkwata nzije nenze ndowooza mbongo bwange nakati nti eno ya erayika mistaken identity ngenda tuuka wali bangambe Ssegirinya si yegwe mannya ge gaafaanaganye ne baba bagambye nti yenze statement yange egenda twala eddakiika emu n'ekitundu ekinene kweyanjula mannya gange kitundu gye nkiikirira emyaka gye nnyina oli married ndi married ebirala kati sina kye nnyongerako nnyongereko ki Ssegirinya nnyongereko ki nze omu ku bennyininnyini abavumirira ekigenda mu maaso eky'okutemula abantu baffe nange nkivumirira n'ekitundu ebintu bino gye byapeninga sikimanyi ne bwongera nti ekitundu kiba kiyitandi sikimanyi naye n'ojja n'onteeka mbintu nga bwe biti basajja bano bankoze bubi nnyo bantaddeko ekintu ekibi era nsaba kwetonderwa sajja baveeyo banneetondere bagende Ssegirinya yali nsobi kisamanyi kye baakoze badde mbagifu bawandike kati apology nga yeetondera Ssegirinya omuteeka mu kintu ekifaanana bwe kiti kyannaku nti nze omuntu ayimiriddewo ku lw'omuntu owawansanyigirizibwa mpisiddwa bwe nti Ssegirinya okuva lwenna wangula akalulu constituency yange ndowooza yemu ku constituency zisinza okubeera nga zifiibwako eri MP waabwe mpa abantu bange emmere saagala baffe bantu bange balwala ne mbajjanjaba bantu bange babifuna ebizibu ne nyimirira nabo kakati Ssegirinya bwe mbanga abantu bendabirira bwe ntyo benjagala babeere balamu ate nnyinza okumala nekyusa ne mbakola ekikyamu nekigira mu kintu ekikola ekikyamu ye bwe kubanga kale Ssegirinya ayingiddemu omutima omubi neŋŋaana ogukola mu kitundu ekyange ekya Kawempe n'ensala ne mbuuka district nga 8 nenzija Masaka amazima ga Katonda mu ggulu nayisiddwa bubi naye mmanyi nti Katonda ono atali yanguzi ajja kuvaaya nejjereze Katonda ali waggulu alaba ti Ssegirinya talina buzibu Ssegirinya talina tabu bwe mmanjogera ku kintu kino n'amaziga mpulira nga ganzija neŋŋamba nti abantu abafiirwako families zaabwe abafiirwako ab'enganda zaabwe batandika okundabira mu kifaananyi ng'eky'omutemu Ssegirinya nze musajja omuziisaaziika lusobola okukyenkya nga waliwo omuntu afudde sayidi eyo nga kugenda kuziika olaaba obeera awo kulumbe abasajja ne bakutaayiza ne bakutta ne bakuba nti ono yali mbintu bino kwegamba ekintu kye bantaddemu kibi nnyo kyobola omutima gwange munyiikaavu ndi munakuwavu
nkaba amaziga gankuru kuta ku mutima nemba nyinti katondo no singa abaddayogera yandivude ona ganti omusajje mu muleke agenda akolere constituency ye byemuteka ko tabimanyi mwasemba yo dio kubake Masaka mazinduza emyezi nge nanga sijayo emyezi nanga sijayo nasembo okujja nalinze kuzika muzeyi wange nga mfuddeko nenzija ne tuzika sidanga Masaka nebadde bigenda maso mbadde mbira ba ku social media mbadde ngoberera bigoberere kumukutunga nabalala babiraba nange bwe mbadde mbira. Yo lo vas a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar que va a mandar a la voz y va a pasar